Oluvannyuma lwa poliisi okukola ebikwekweto eby'okuyigga abatemu abakuba abantu amasasi mu kitundu ky'e Busoga, mwe bakwatidde omubaka wa Bukoli South mu disitulikiti y'e Namayingo Steven Dede Wandera ne Mmeeya wa Namayingo Town Council Dan Wanyama, omuduumizi wa poliisi Gen.Kayihura ne ssaabawandiisi wa NRM Justin Kasule Lumumba bagenze mu kifo kino okunnyonnyola abantu ku biriwo. Kino kivudde ku batuuze ababadde baagala okwekalakasa olw'okukwatibwa kw'abantu baabwe. Abantu abamu bakozesa omukisa okwagala okwonoonya erinnya ly'omuntu olw'okwagala nti oli ampe mu kifo ekyo yabayingira mu baasi. Mukulu Dede ne Dani babawayiriza kubanga singa baali nti no bamanyi ebintu bino tebanditutte Ibura ne bamutwala paka poliisi eri Kayihura. Abakulu bano abajjidde mu nnamunkanga ya poliisi batuuse Namayingo ng'abantu bakuŋŋaanidde ku kitebe kya disitulikiti eno we babadde bakubye olukuŋŋaana basalewo eky'okukola. Kasule bw'abadde ayogerako gye bali, abawooyawooyeza n'abasaba bakkakkane kuba omubaka waabwe teyatwaliddwa kuttibwa wabula okubaako byabuuzibwa nga poliisi bw'ezeekola ku bantu abalala. Buli gw'abagenye bamubuuza yaba nikyakokyebeeta mu Lusoga yakola sitaatimenti. So sitaatimenti eyo yabanga eyandiikibwa. Ye Gen.Kayihura akakasizza ab'e Namayingo bave mu kuzannya kuba teri muntu ali waggulu w'amateeka, kyokka n'abagumya nti oluvannyuma lw'okubafunamu bye baagala nga poliisi baakusalawo eky'okubakolera okubata bakomewo oba okubatwala mu kkooti beewozeeko bwe kinaaba kyetaagisa. Bwe baddamu ebibuuzo byaffe ne tulaba nti tebabiriimu kwete kukoma. Waliwo kizibu naye bwewaba nga waliwo ebibakwata bebalina okubuuzibwa mu kkooti awagulu abalamuzi awo kati tujja kukola ki? Bagende omu balamuzi balamuzi bawabuuze. Agamba nti Dede si ye mubaka asoose okukwatibwa nawe ekyokulabirako kye yali omubaka wa Arua Municipality Akubalgodi eyakuba mukyala w'amasasi nti teyali mwangu wa kukwata naye nga nakati akyali luzira. Nitufuna obujulizi n'abonaayo mu kkooti kati ali luzira kubanga Dede kati obujulizi bwe bukukwata kati tukola ki? Mwana wani alebye lulemeseza. Abalabudde nti tebagezaako okwonoona ekintu kyonna kuba bajja kuba beekumidde omuliro ogutazikira nga banakikola baakukwatibwa. Bino we bibeereddewo nga poliisi ku lwokutano lwa wiiki eno kyejeerage bannamawulire abantu 18 abali emabega w'ettemu mu bitundu by'e Busoga ne beewaako obujulizi nti be bazze batta abantu abo. Nali ntuukiriza mirimu egyo egintumiddwa ne ŋŋenda ne mubala ne musanga agenda ku muzikiti n'akomawo ne mulumbe waka ne mukuba amasasi. Yawuliziganya ne seeka ne tufuna oda okukola ekyo. Musa Balikoowa yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.